Obwakabaka bwa Buganda bwagala gavumenti etekewo enkola ennambulukufu eneegobererwa mu kugema abasomesa n'abakozi bonna mu masomero amasomero okuggulwawo abaana basome. Bw'abadde atikula abantu ba Kabaka okuva mu ssaza Kyaggwe oluwalo lwabwe ku mbuga enkulu y'Obwakabaka mu Bulange Mmengo Katikkiro kya Hospital Mayiga agambye nti mu kiseera kino eggwanga lyolekedde akati abagaaka amaanyi ak'okugootaanya ebyenjigiriza n'ebyenfuna kubanga emiti emito bwe gitafuna kubangula kumala mu kiseera nga kino eggwanga lyolekedde okufuna abakulembeze ab'ekibogwe. Nkimanyi nti abasomesa bebamu kubasoosowazibwa mu kugema, kyokka kino kigee magezi gempa. Basaana okukolebwa enteekateeka ennungamu ng'erambika ebifo bye basobola okufunira akayiso n'okuwa ekiseera ekigere abasomesa n'abakola mu masomero naye nga si basomesa mwe balina bonna okuggwayo okugemebwa. Abasomesa naddala abasomesa mu masomero ag'obwannannyini baasaasaana mu muggalo guno bwe batakolerwa nteekateeka nnambulukufu n'okulagibwa ebifo ebitegereka we basobola okugenda okugemebwa kijja kutwala ebbanga ddene nga tebannaggwayo ate olwo amasomero gasigale nga maggali. Tudde mu bulabe, ebitundu nga 12 ku buli 10 ebyenfuna bya Uganda biva mu mirimu egyekuusa ku byanjigiriza. Kino kitegeeza nti amasomero gye gakoma okusigala nga maggali kikonya abaana ne kitta ebiseera eby'omu maaso eby'eggwanga, kikonziba n'ebyenfuna ebya Uganda. Omu mbuga asabye bannabyabufuzi okuteeka eky'okugema basomesa ku mwanjo mu Paalamenti n'ewalala. Akatyabaga k'amaanyi akali Uganda ne UNESCO yabyogedde bwe tutabana nteekateeka kiyitite mu luzungu roadmap ey'okugulawo amasomero. Okugamba nti bagaggulewo kubanga e Kenya bagaggulawo ekyo nakyo si kituufu, oba Tanzania ekyo nakyo si kituufu. Naye abasomesa n'abakola ku masomero bakolerwe enteekateeka ennambulukufu, babagambe nti mmwe abeerugazi buli omu ajje ne baluwa y'omukulu w'essomero mugende ku ssomero mu wiiki eno ne ku lunaku luno, ku lwokusooka, ku lwokusatu, ku lwokutaano. Abasomesa bali 10 mugemebwe muggweyo, balangirire ennaku. Abasomesa n'abakola ku masomero bagemebwe. Tujja kuba mu katyabaga k'amaanyi ng'abaana tebasoma. Banaakola batya? Omwana atandike primary wa myaka 9, myaka 10, mulaba tufiirwe emyaka emingi ennyo wakati. Ebikivaamu bigazi nnyo okusinga bwe tukiraba. Bwe twaba olunaku luno nze bye nateekateeka okubagamba era mugende mubirwanirire mubirambike bulungi ne mu Paalamenti ne mu nkiko za district tufune ekkubo ettuufu lye tunaayitamu okugula amasomero. Sigamba nti baggulewo enkya, ekyo kiyinza okutta abantu, naye tuteeseteese tutya? Kuba bw'ogamba nti abantu bagende egindi babageme buli omu n'ajja ne beeyiwaawo, abasomesa tebajja kugemebwa. Kale bwe tufiirwa emyaka ebiri mbyenjigiriza kya bulabe. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka era avunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye bannabyabufuzi abali mu bifo eby'amaanyi beewala omululu wabula baweereza abantu ababalonda. Era njagala okubasaba kati nga muli mu by'obufuzi mulabe nti temuyiwa Ssaabasajja Kabaka, mulabe nti temumwekweka nga bwe mukoze olwaleero, temumwegaana era temwemukiranga Buganda. Naye mbasaba byonna bye mwogedde abakulembeze aba Paalamenti n'aba local government munyeereraawo tusobole okubeera nga tukwatiramu olugendo lw'okuzza Buganda ku ntikko. Nsonga ey'okubiri gye njagala okubasaba, fuba okulaba nti temuyiwa baabalonda, mutuukirize ebyo bye mwabasuubiza. Bwe tugenda mu ofiisi mbaamu ebintu bingi n'ebikomo, naye tubasaba muleme kukemebwa kulyakuzibwa, tusobole okubeera mu abaana ba Kabaka abaava wano. Sekibobo Elijah Boogere, omwami wa Kabaka w'essaza Kyaggwe nga yakulembeddemu abakiise embuga, ayanjulidde Katikkiro oluwalo oluleeteddwa bannakyaggwe. Kunja kati obalabye bongedde okulabika nti baamulembe Omutebi era n'oluwalo lwabazze nalwo. Naye mukama wange kkiriza nze nkwanjulire oluwalo bannakyaggwe olwawamu lwe bakoze. Bannakyaggwe olwaleero bavuddemu obukadde 8,000. Dr. Philip Michael Lulume Bayiga, mbaka wabu yikuwe South Mulichiko le Gwango Lukuru, neka na abijime sente pe wabu yikuwe districti, bategeza Katikkiro iba somo za msazerio, omuli okugobaganya abantu kutakali abwe, n'okono n'obutonde bw'ensi. Bameya beibuga 10 ebyasomosibwa okuva ku mutendera kwa munisipaali okufuuka city, siba kuwebwa motoka kapyata nga ministry ya government ez'ebitundu bwe yali yateekateeka. Mumbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi guno ogwa 2022-2022 ensimbi gavumenti yazisala n'ezizza ku bintu ebirala.
Minister wa government ya zebitundu Rafael Majezi asinzide mukachi kwa parliament akalondola government ya zebitundu na agama anti ministry ye yali eteseteso obumbi mwenda n'obukadde 310 okugula moto kakapya ateza ba mayor abebuga ne ba sente ba district empya munana wabula sente be wabula government ensimbi zino olw'ekirwadde kya COVID-19 yazisala n'ezisa ku bintu ebirala. Ebibuga bino okuliko Masaka, Jinja, Mbale, Mbarara, Hoima, Fort Potro, Lira, Arua, Guru ne Soroti, atenga district empya kuliko Lwampara, Kazo, Kitagwenda, Madiokolo, Karenge ne district y'Obongi. Ministry eno mu mbeera y'emu ebuulidde abaka ba parliament ku kakiiko ako nti ensimbi ez'okusasula ensako emanyiddwa nga ex gratia y'abakulembeze mu bitundu ebyatondebwawo akakiiko k'ebyokulonda eggwanga bwe lyali lyolekera okulonda okwaliwo mu Januari w'omwaka guno ensimbi ezo teziriiwo. Minister Rafael Majezi agamye nti ministry eno yakwetaaga obumbi musanvu n'obukadde 300 okusasula ensako y'abakansala ku ggombolola ku division ku munisipaali wamu ne district abakiikirira ebifo ebyagunjibwawo gye buvuddeko. Ministry eno mu mbeera y'emu ensimbi ez'okubangula abakulembeze abajja mu gavumenti ez'ebitundu obuwumbi 17 teziyina kaakano era egambye nti singa tezibaawo ebyokubangula abakulembeze ku ntambuza emirimu nabyo tebijja kukolebwa. Minister Rafael Majezi mu mbeera y'emu awanjagidde akakiiko ka paalamenti kano akalondola gavumenti ez'ebitundu kabayamba okufuna ensimbi obuwumbi 30 ezeetaagibwa ebitundu okuli eggombolola, Town Council wamu n'ebirala gavumenti bye yatondawo omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2019-2020 okutandika okuddukanya emirimu. Okutwalira wamu ministry n'egamba nti ebitundu bino biwerera ddala 17-16 nga kuno kuliko Town Council 352 n'eggombolola 364. Abamu ku bantu abawambibwako ababwe mu biseera by'okulonda bazzeemu okujjukiza abakulembeze b'ekibiina ekya National Unity Platform NUP okwongera amaanyi mu kulwanirira n'okubanja abantu baabwe bayimbulwe okuva mu mikono gy'abeebyokwerinda. Bannakibiina kya NUP abataagadde kwasanguzibwa mannya mu disitulikiti ye Wakiso bagamba nti abantu baabwe bagenda kuweza omwaka mulamba nga bali mu bifo ebitamanyiddwako n'akatono era bagezezaako okubanoonya mu makomera ag'enjawulo naye nga buteerere. Wabula abakulembeze mu kibiina kino bagambye nti bakyagenda mu maaso mu kuyiga n'okunoonya abantu abaakwatibwa era mu kiseera kino bali ku mulimu gwa kumanya amannya gonna ag'abantu abaawambibwa mu kiseera ky'okunoonya akalulu era omulimu gusuubirwa okufundikirwa ssabbiiti ejja bamanye omuwendo gw'abantu omutuufu gwe balina okununula okuva mu b'ebyokwerinda. Okusinziira ku nsonda mu kibiina kya NUP amannya g'abantu abasukka mu 300 ge gaakakuŋŋaanyizibwa ng'abantu baabuzibwawo abamu kuba nga n'abamu bali mu makomera ag'enjawulo ate abalala tebamanyiddwako mayitire. Omwogezi w'ekibiina kya NUP Joero Ssenyonyi agambye nti abawagizi b'ekibiina tebalowooza nti abakulu batudde butuuzi tebalina kyakukola kaakano wabula ensonga zonna eza Uganda agambye nti ensonga za Uganda ezimu zakwegayirira bwegayirizi n'okuba mavi ku ttaka. Abantu bano basibiddwa okumala emyezi. Tebalina musanga basiga tebanna batwala na mu kkooti. Tubanoonya bagenda ne babakwata ne babateeka eyo abamu babateeka mu zito kya houses eyo. Bannamateeka baffe ne banoonyereza, enganda zaabwe ne banoonyereza nga tebamanyina muntu wa waali. Ogenda ku poliisi ne yeegaana n'ebirala. Tukola ekisoboka wamu ne balooya baffe okulaba nti abantu bano bakomezebwawo mu makooti tusobole okubeeyimirira bafune bail. Kubanga ffe tetugamba nti omuntu tayinza kusibibwa nga poliisi oba amagye batebeeza nti alina omusango gwonna gw'azzizza. Ye tugamba nti amateeka gakole. Gyoba otebeereza nti Ssenyonyi alina omusango gwonna gw'azzizza, etteeka ligamba omukwate otya? Twagala obwenkanya ku bantu bano era tugenda kusita mukono, tetugenda kusirika, tugenda kulemerako paka. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya People's Progressive Party PPP kisabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni anyonyole engeri gavumenti ye gy'egenda okuziba eddibu erireeteddwawo kampuni engwira ezitandise okwabulira Uganda yattu mu mbeera enzibu nga n'ebyenfuna by'eggwanga biyuuga.
Kino wichijide nga kampuni yenguira okuli ya Afriselo Uganda ngeno ibada ya byampuliziganya semaduka wa Shoprite ne semaduka wa Gemu zigaddewo mu Uganda olw'obutakola magoba. Abekibiina kya PPP nga bakulembeddwamu president waabwe Saddam Gaida bagamba nti gavumenti erina okulaga engeri gyeneetaasaamu kampuni endala kubanga bannayuganda bangi mwe bakolera. Kakati bwe gaba nga amakampuni nga Shoprite gadduka, ekitegeeza nti ate bannansi abali mu private sector ekiryo kifumba mutuku, ateeka okutubuulira ng'eggwanga ateeseteesa atya okuyamba bannayuganda ba landlord abalina banki ezibatwala abapangisa balandiro diwe baguwa mbulago mchisee. Saddam Gaida asabye President Museveni akozesa obuyinza bwe okuyimbula abakaba parliamenti ababiri Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya abakwatibwa ku nsonga z'ebijambi ya bitundu by'e Masaka okwewala okuyingiza ebyobufuzi mu nsonga ekosezza obulamu bw'abannansi. Wabula minisita avunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda mu ggwanga Jeno Severino Kaindo Tafire sabiiti ewedde yategeeza nti gavumenti yaki nti ab'ebyobufuzi be balina omukono mu bijambi mu bitundu by'e Buddu era nga bano bannabuddu yabanenya olw'okukuba ekigo ekibiina ekiri mu buyinza eky'NRM mu bitundu by'e Masaka. Gavumenti yako nesabiddwa okukomya okwesisigiriza n'okwesigaliza amawulire agaviirako bannansi okutambulira mu nzikiza ekivuddeko obutamanya okweyongera mu ggwanga lino ku nsonga eziyamba bannansi. Senkulu w'ekitongole ekirwanirira eddembe ly'obuntu ekya African Freedom Information Center Gilbert Sendugwa bino yabyogedde bw'abadde ayogerako eri bannamawulire mu kweteekerateekera okukuza olunaku olw'ebyokumanya mu nsi yonna olukuzibwa buli nga 28 omwezi ogw'omwenda nga luno lwasibwawo ekitongole ky'amawanga magatte. Okusinziira ku alipoote eyakolebwa ekitongole ekya African Freedom Center ey'omwaka ogwaggwa yalaga nti bannansi ebitundu 73 ku buli 10 tebamanyi ddembe lyabwe era bangi tebamanyi bigenda maaso mu nsi zaabwe olw'okwekebwa kw'amawulire naddala agakwata ku gavumenti n'enteekateeka zaayo eri bannansi. Tuwakoro kunonyereza last year elani tufurumia report tuwajitwara wene parliament tuwasanga nti abantu tebamanyi rights zaabwe tebamanyi rights edemberi yaabwe okufuna mauri ya gabe elamu tongole bia government ila tuwasanga nti na wakozi wa government nabo bari abanji bari tebamanyi vunani zaabwe abwe nti chivaka katako okuwanti omuntu kwa sabu maurire bairo kugaba wako wange teka bwile ragira. Sendu kwa agamye nti bannansi obutafuna mawulire gamala era agakwata ku nsonga z'ebyobulamu nakyo kirina engeri gyekizing'anyamu ennwanyisa y'obulwadde naddala COVID-19 era kino kivuddeko n'eteekateeka endala omuli n'okuggulwawo kw'amasomero okuzingama. Kamishona mu kakiiko ak'eddembe ly'obuntu Medi Mulumba asabye ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo okufuba ennyo okwewala okukweka amawulire eri abantu kiyambeko mu nnondola y'emirimu ennungamu n'okutumbula eddembe ly'obuntu. Ebiseera ebimu badde bakola ebintu ebimu nga bagamba nti above above naye kakati president yayogera most above yagamba nti ebyo bintu tabyagala tabyagalira ddala seera tusaba nti bikome andi ne IGP tumwebaza yafulumya listi eyo information gye twagala abantu bategeere omuntu eyatulugunyiza omuntu bamukoze eki because IGP president abalo okwogera IGP nafulumya listi ng'agamba nti waliwo abantu ababadde batulugunya abantu abapolisi ababatulugunya abantu yagamba human resource eto olukalala olwo because naye ng'agamba nti abe tukiraba tuba tukikola ki tukikolako